Speaker wa Parliament Rebecca Kadaga yenyamidde olwa gavumenti okulemera okunyikiza programu zaayo kuba ebikozesebwa tebimala. Ono era yenyamidde olw'ekigendererwa kya gavumenti okwetundako ebintu byayo byali bitumbula eby'emmere. Kino kireese abantu abawerako mu bitundu nga bayaga olw'ebbula yaalyo. Twazimba ebyaki? Jinja ekyasanga tubitunda. Babitunda zaali babitunda. Simanyi lwaki babitunda. Tetukyalina byali. Ate katukata nti okubyogerako nti ate tukole ebyaki ku magombola twatunda birya simanyi lwaki babitunda. Kyembadde mbulira bantu. Bina bituukiddeko mu nsika n'akakiiko akavunaanyizibwa ku ntebereza ey'obudde. Bano bakupakanyiza ebirozi okunjukakyuka mu ntebereza y'obudde. Kadaga awadde ekyokulabirako ekyetekerefu g'ebibira eryayisibwa Paalamenti emyaka egiyisira gavumenti erina okulangira ennaku kwe basimira emiti n'ensawo n'eteekewo kyokka tebafunanga wadde omune gw'ensimbi. Nga mulimu akawaayiro nti gavumenti erina okuteekawo ennaku ez'okusimba emiti Uganda yonna ezirangi mwaka tekikolebwanga. Muteeka eryo twateeka mu sente ze bayita tripan nga gavumenti erina okuteeka mu sente mu nsawo eyo y'okulima emiti. Akubiriza n'abaka ba Paalamenti okufunvubira mu biseera ebyokugereka ssente mu mbalirira y'abalabe ng'ensimbi eziweebwa ekitongole ky'amazzi zongezebwako nga bakola ku mbalirira y'eminisitule ey'obulamu mu 2012. Amazzi gakwata ku bulamu bw'abantu bangi kati bagambye nti olusituka nti abaana boonoonekedde mu byalo naye nga ekibonoona bali ebiseera bingi by'okumazzi okusinga ddala akawungezi abalenzi n'abaala abato bali eyo teri muntu mukulu bakola byabwe kiva mu bafu y'omu. Abakira bategeeza nti gavumenti esaanye okutema empenda ku ngeri y'okukuuma obutonde bw'ensi naddala nga baziyiza abonoona entobazi n'okusimba emiti. Tuteekeddwa kuvaayo ne tukola ne tukendeeza okutunda ebibira ne tuyikira okutunda entobazi ne tumanya nti tulina abantu bwe bawa okusimba emiti tibagisimba. Abantu bafuna bufunyi ssente. Edda twasimbanga emiti nga buli ssomero buli mwana asimba omuti. Rachel Nakasi yakusakidde Green ku lwa Bukedde TV.